Abayimbi befuza omukolo gw'okwanjulwa kw'omukozi wa Bukedde Family Martin Ndijjo gubadde maka ga Weber Force Migadde agasange bakule salama e Makindye mu Kampala. Ndijjo yayanjuddwa mwana munne Dora Kirabo ng'abayimbi ku mukolo guno bakyamudde abantu. Bamulekeddeko batuuse ku mukolo ku ssaawa 5 ez'okumakya ne bayingira ekiddaala n'oluvannyuma abaana mu lujjo olwo ne batandika okwaniriza abagenyi. Gutaataganyiziddwa ekire ky'enkuba ekiwaliriza aboogezi ku njuyi zombi okukkaanya ne guyimiramu okumala akaseera okutuusa enkuba lwekedde. Bakira abantu abazze ku mukolo basika ku nsinga okulaba ku bayimbi abadde bayimbira okumukumu ng'abali mu kivulo. Kyokka waliwo omuyimbi akyamuse nnyo n'atuuka n'okugyamu olugoye n'ananika okuzina nga bw'anyenya olubuto. Ndijjo ayingiziddwa mu nnyumba n'azaalibwa n'awaayo n'omutwalo ogula omukyala mu Buganda. Ssenga w'ensonga amufulumizza n'amwanjulira abadde mu kidaala wakati mu ssanyu. Yaba afulumye n'abuuza ku bagenyi era bino oluwedde abako ne bawaayo ebirawo by'abakadde. William Buyondo, yakusakidde gule eno ku lwa Bukedde TV.